Mchisao so mwani kakweza gemanya gange unakurale hondi mwinda straight ya jengendo kukole. Enda kugela nabachali bange banobola ba wano. Olunaku olwalero. Tugenda kugela kumupira gwa Arsenal ne Tottenham. Gwabadeo jo kusawa kumi zore gulo. Kakati Arsenal ya kuye Tottenham gole muku zero. Twagala tubuze bachali bange bano. Arsenal yabadde esamba ne Tottenham muzanyi ki yasinze okuzanyira obulungi mu kisaawe. Tambidde bulungi nalabye Bakayo Saka yansambidde bulungi omupiira. Bakayo Saka. Yansambidde bulungi. Yagezaamu okunoonya goolo mu kitundu ekisooka ne bigaana ng'akuba emiti akola ki paka lwe yamaliriza mu kitundu ekisembayo ne bafuna goolo. Nze Wilson. Olison. Olison wagea timu cha Uingereza. Man United. Man United. Timu ya abantu eyo. Timu ya abantu. Kakati Arsenal yabadde zanye jo. Ani asinzo kuzanyira obulungi mu kisaawe. Kitufu kiri nti nze ganze. Ate ebye goro ya basinzo kusamba obulungi. Bukayo yenka Saka. Asambi obulungi bamba. Ate ebye goro yo mugaso. Ebwade bwono bwa busatu. Yenka Saka ya jitebi. Gamba kumpu akuto chama ni njamu kuyamba kwa wadi yale. Mwe kuteka ba defender abo nuno gang box. Gaga chikola nyo. Okusingira ddala na uli dema basambi nga babiri. Yabadde Saka ne Martinelli. Martinelli. Yes. Bazanyi de bulungi. Bazanyi de bulungi na yate ku nkomerero. Chenalabye nga manyi tibayinza okutebera. Ne abasambi abalungi ngawo bamanyi era amaze nakola assist mangalezi nateba si kibi. Yes sir.